Akatambi ikapasta Manjeri kuba tukazude. Songa te driver we motoka ya buyonjo ajideyo musirikale wa polisi ya biduka emondu. Wabale kujia kumila kwa Newspark Channel kuoli mukwano obado itaita anogwa kumaulile gafe tuagala okukwebaza. Ka like teka tukola bubi, ka comment teka tukola bubi, atera agwatana ba kusubscribinga mukwano sweetie, subscribinga ku YouTube channel ya feno ya Newspark. Waliwa kadao ka notification bell okanyigako bababa kutegeza buli retuba tutadeyo amaulile. Tetugenda kurisayo omukwano manyiti ogalindi lide ebya Manjeri oba ebya Pastor Manjeri mukwano abyo bichagenda mu maso no kulanda era chenjagala okutegeza nti paka ensonga nga tujigusiza atujja kubera nga tukuletera embozi y'omusumba Manjeri kosa nebawe katongole kakati akatambi akamanjeri kuba tukazude bambi okusinzira ku Pastor Manjeri byayogedde banango okujja konga toli mukazi bikuletera okwoza kumunye bikuletere naku bikuletere okukaba maziga bambi Pastor Manjeri Avuddeyo nategezanga bwe yejjusa ebiseera byayononye mu bufumbo neba gwamaze naye emyaka egiwerera ddala 27 era nga muinamu abaana abawerera ddala 3 akwekuli n'abalongo okitegedde mukwano ku myaka 5 mugumu Manjeri jagamba nti jalina agambye nti teyandi badde katongole katongole ye mwami watenga na ye musumba teyandi bade katongole okubanti no akole echo ajukira nti amaulire galaga nti katongole ateka teka kukola mikolo mu mwaka oguja 2022 mugumu nga gutandika gamye nti teyandi bade katongole okubanti no akole echo kubanga buli kimu ekisoboka akikoze okuyimirizawo amakaga bwe agamye nti amuzalide amuzimbye atenga ekisingira ddala obukulu amuwa de ekitiibwa ky'obwa saalo ngo abambi Manjeri katuberenga atumufuna mukwano nawo mwewulireko okujjako nga toli mukazi tosobola butayoza kumunye munnange bantuusizaako amawulire omukulu ategeka kuwasa nze neekuumi emyaka kumpi kumi nebibeeramu n'okuntiisatiisa okunzita bangulira abatemu kubanga alina okuwasa oli naye tekyetaagisa kunzita ekikulu kubeera nti afunye omuntu ne batereera nze sina mutima mubi kyovula basisula watali security nze sibeera watali police sijjukira na mwaka gwe nasembayo kusula mu nju yatereyemu mundu ya AK-47 y'obukuumi naye nga bwabanga bwagenda kuwasa mpulira mwaka gujja si kibi kasita mbadde kya mukisa mukika najjirako omukisa w'obugaga ebibala mu biraba bwe namusanga si bwali kati nabazaalira n'abalongo mulinzi jukiriranga eyo mpola mpola nti bambi akakazi ako kaalina amakulu gye tuli kati n'omulala kaagezeeko tulabe gye binaggweera kasita naye mukazi nze kanyweze Yesu nga nyongera okutambula mu butuukirivu anyonoonedde emyaka osanga nandibadde nzaddeyo ku kaana ak'obukulu kati ku myaka gina 5 mugumu n'ensonyi zinkwata musajja ne bwaviri nti ayagala kumpa sandaba mba mumalira biseera nkyazaala ndowooza kuba nkyagenda mu nsonga naye emyaka nga banyonenedde mingi almost 10 years tuli balokole ninda ntya Katonda ntambulira mbutuukirivu it is really a shame naye ebyondoza bibaawo bali nzijukiranga mu bitabo by'ebyafaayo nti omukazi yali yalokoka neyeweerayo ddala nga tali ku bya bwenzi kubanga nze saagalira ddala bwenzi ate ndowooza oba that's why I'm taking advantage of kuba abalala bw'obikola naye abikola naye nga nze sibikola ate nga ntya nnyo siriimu nsabidde banje katona n'abawonya siriimu naye nze tannumanga kera tali nkwata kubanga senda biyebye munnange anko katumwagaliza emirembe kasita bibala by'omukisa mu biraba bwe namusanga si bwali mbadde kya mugaso naye ensi bwetyo bwegenda abalaka bawoomerwe bye twatuuyanira n'enzigi ze twaggula
ekitiibwa kya Mukama Irene Manjeri. Eyo mukwano nga tuvuddeyo dereva w'emotoka ya buyonjo eyajiddeyo omusirikale wa poliisi y'ebidduka emmundu ya pisto ng'amuyimiriza ku speak road akiguddeko. Ono akwatiddwa era okusinziira kwa Fande Hassan Kasinje ono atemeza mabega wa mitayimbwa ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Nafe tuko la trafficking visible na ite tuku babantu. Why do you slap the office on duty? Is there another place? Wait, it's okay, we are going with it. Start it out. Can you get a bag out yourself? Where are the documents you said? These are documents. Wait, these are the documents. Eh? Guard them. Put on the patrol car before they come to there's no, let's do like it is. Nani, driver, where's the driver of the 999? Come, driver. Where's wano, rugudo kiruno, yaku imperial mayor wano. Speak road, omusajja ogolaba muka sati akabulu oba green. Akubi owa traffic oluyina amutsikirayo ne mmundu. Kati traffic jamu akutte oba abadde agenda mu state house naffe tetumanyi. Naye akubi owa traffic oyo gw'olaba n'amugirayo ne mmundu. Abasajja bafuuse ekyeneena wano mu ggwanga. Abantu bangi olunaku olw'eggulo mwasanyuse, abalala ne mutandika it will end in tears, abalala ne mugamba bannange Pastor Bugembe abadde aluddewo nnyo, abadde atukandaaliriza era final atuleetedde omwagalwa atulaze ku mwagalwa maama. Tebyabadde bituufu nga babadde babyogera. Pastor Wilson Bugembe Avuddeyo nategezanga omukyala gwe mumusibako bwali omufumbo oba ono omufumbo nga n'olwekyo ebibadde bitambuzibwa ku mutimbagano nti yandibanga ye mukyala we si bituufu. Onagambye nti baali beekubya ebifaananyi n'amugamba nti abantu balage empeta era ng'ekyo yakikola olw'ensonga nti yali amanyi nti abantu abasinga mujja kuvaayo mu byogere nga we mwabi yogedde olunaku olw'eggulo nti Pastor Wilson Bugembe ye n'omukyala oyo bali mu mukwano. Teka yempeta yo nga bakuba ekifaananyi buli mutu omugaye ndi mufumbo just fujjo. Yeah, naye kati buli akiraba engeri gye bakiri nti badde balindiridde balowooza naye nga olowooza nti abantu bakutaddeko ka puresha kangi ku lw'ekyo. Nga siri ku puresha yonna. Bible egamba nti buli kimu kikolebwa bulungi mu biro byakyo. Everything is good in its time. Buli kimu kirina ekiseera kyakyo mu buwulizi 3, essuula ey'okusatu n'ey'okusatu. Mu biro byakyo buli kimu kijja kwanukulwa. Kiruddewo nnyo nkimanyi nange nkiraba naye Katonda nga ye mubeezi kijja kuggwa. Musumba, tusaba otusabire ku bavubuka oba n'abawala abali eyo abalindiridde ekintu ekyo okufuna empeta ng'ejo. Katwesabire. Ayi Mukama Katonda, waliwo abamu nga tebazanyisa saala. Buli muntu nga oyagala obufumbo nga nze, nga si mbaga bubaga, mbaga Mukama ajikuwe. Naye just beyond the party, Mukama akuwe obufumbo obulungi. Buli abwagala era olijulira nti ku live wire twasaba Katonda omwami omukyala. Buli aliyeeyo nga olina n'obufumbo bwo buyuga, Mukama abutaase, temuli mwana, Mukama akuwe omwana. Esaala eyanukula Katonda ajiwulira yatugamba mu Luka 18 nti musabenga temuzirika. Kama akikolere buli muntu akyetaaga mu linnya lya Yesu.
Bwetu betambude onako lwaleero mukwano badde mulabi mulungi katukwagaliza onako lulungi wekumire ku News Park Channel tujagena maso n'okuba nti no tukuleetera amawulire agakagwawo ate amawulire agakakasiddwa fete tutuuzibwa mu bigambo tukuleetera amawulire nga ddala ddala agego tobera byokunyiga ka notification bell akonno kabakadde bakutegeeza buli lwe tuba tutaddeyo amawulire beera bulungi weeraba tukwagala nnyo.